have become an integral part of leadership, and they are nakuzino abakyala tubagala kumanya. So tugenda kuchogera kugwaliye kamwe n'ekyokogera tujja kuba tukuwa contacts during the show now contributing to this conversation. Kantandikirayo n'abakyala nyabo oza lwaki ennaku zino abakyala twongedde okulaba abakyala abangi nga benyigira mu bukulembeze. Abakyala be bannakazadde b'eggwanga omukyala alina engeri gy'akontrolingamu abantu ne bwe waba wakaye omukyala yamanyi bw'aorganizingamu awakaawe omusajja kyatasobola kati ekyo kikulaga nti omukyala ye mukulembeze omutuufu kiraba naye bagamba nti abakyala muteekamu nnyo feeling kati omukulembeze talina kuteekamu feeling. nze kyengamba kiri nti abakyala mundoza basinga okuba n'abagezi amasinga ku basajja kubanga bwolaba wano omusisi gwe baleeta bantu byali byabalema okugoba abantu ku kkubo wano ddala mu ttawuni tuyawe tuyitanga okuyitawo esawo bagisala naye kakati bwe yabagobaawo kitegeeza nti ddala nti omukyalakyala basinga ki amaanyi ku basajja nasikanyiza na buteeso abakyasi basinga okuba n'amagezi abakyala bakwata ebintu n'obwegendereza lwakuba abamu batuyiwayo waliwo omumbejja oli yali owa UBC oyo abamu batuyiwa bakyuka bangu emitima naye nga abakyala sofa bo si bazibu tebalina mulugube mungi bwafuna omusaala ogukumumala singa ku basajja kati fe abasajja tusobola kumpase bompasire zitamamba nina okola ki okusika ziri kiboba nti enguzi nyingi mu basajja osinga ki abakyala ensonga ki abakyala kati babagala nnyo okubanga bali mu kintu mugamba nti babagala nnyo naye baani abo twogereku ku bakyala betumanyi abakoze ekisinga labayo kati nga kadaga olaba engeri gyakutemu paliyamenti ng'olaba mukyala wakuvunaanyizibwa tolaba abakyala babeera n'amazima okusinga abasajja they are not corrupt as men. Yes. Muli sure? Yes. Abakyala temulya nguzi oba mwe lwakwate mukwate abasajja bayitawo nedda abakyala tumatira maama owanjira jati bakyuka mangu ate era abakyala balemera ku nsonga bw'aba asazeewo tewali kimuterebula. Brian, tulabye abaami abasinga be tulaba nga babakwata mwali muwuliddeko nti y'omukyala gwe bakukwata ono omumbejja w'ettoolo yali mu sikando za UBC recently era n'aresigninga ne post ye omulala era tulina minisita Saira Bumba yali mu sikandi za sitiiru ezaki ez'okulyemu abaami bo bangi pasente eringa bangi naye ate lwaki abakyala bakyuka mangu emitima ate bo nti osobola omukonvinsinga mangu ate naali enguzi zaano omusajja kitegeera Jennifer Musaali perfect fine mumuwa example nate mangu wakonvinsinga okusinga abasajja okuba tasobola kuba situngo ng'abasajja. President ennaku zino abadde agamba nti first of all agenda kukozesa balokole naye nga bakyala we yali juzi yagamba singa afunayo ba Jennifer Musise 10,000 bonna Uganda ejja kubeekyusa. President kyeyava ayogera bw'atyo ayagala omuntu kyayagala naye kyaba akola kyava agamba nti nja kulonda abantu bwe batyo kuba be bajja okukkiriza byayagala y'ensonga eyo. Nyabo bintu ki ebyo we need qualities lwaki abakyala ennaku zino bakifindinga easier to ne bavaayo n'agamba nze ndi in charge of this oba oba mukoonako ne mugamba osobola okuba in charge of this agambirawo jja osanga nga si emukulu nti abasajja emitwe naye nga kyayogedde kyekyo kikoleddwa tewali kukiteesaako tewali kigamba kino kyekyo kati yakyobola nti abakyala abantu abasinga tebagadde nnyo olwo byonna byakola anyigiriza abantu naye nga alina kyakyusisa kinene nnyo kwegamba abakyala alinga agamba nti bali awo badictator silent dictators abakyala bannantagambwa bwasalawo abasajja abakyala betwagala the fair about women nti they are linente bamanyo studying embeera tegedde lwakuba nti baali beetya tegedde naye omukyala ye muntu gw'owasa within 1 week aba amaze okusoma lwakuba nti abaneraavu
oba tayagala kugamba mizeejo kati kuba omanyi nti oli perfect naye aba akumanyi ng'asirise kati bwe bazeemu okusoma kuno ne bakozesa kiri mukama kiyabawa kuloba nti bali mu society nga bali active naye nga ate emitima gyabwe giri wiiki katuyingire straight away mu challenges ezokukozesa kubanga mbadde nginakireeta oluvannyuma naye ogambye emitima gyabwe giri wiiki bali likely okudda eno okuspeed nga baba bamanyi kyebakola naye nga womukonvinsinga like these guys abalokole asobola okujja n'atulawo oli kati omuwajjanza akukonvinsinga olw'embeera gy'obeeramu n'akukyusa omutima waliwo kyoyogedde nti ekitegeeza abakyala bali dictators naye nze ndowooza omukyalo ndo kyabadde ayogera kiringa bwe boogera nti behind every successful man there's a woman abakuwa advice nera bagamba omukyala bwakuwa advice nogi ignoringa wejjusa oyinza okulanga omusajja alina omutima mugumwe nga ne bwaba atambudde mu muntu ayinza okugamba naye omusajja oyo naye bw'aba ne mukyala we alina bwamukwata n'amutereeza naawe oyinza omulaba mukubonoga omusajja oyo obe waka bw'abeera atya naye nga ye mukyala we alina engeri gyamukwatamu n'olaba nga ateredde ate namuga atukole kino n'olaba nga akkiriza ne bakikola kyekiri kyenkugambye nti abakyala kale ye omukyala alina engeri gyakwatamu ebintu nga ye yekka kwatiramu mukwano mu kirowoozo ekyo. Well, we got an opportunity to talk to Dr. Josephine Ahichire, who is an associate professor at the Department of Women and Gender Studies, Makerere University. She talked to us about why we are having more women engaging in governance. Women have brought new issues on board. If you heard about them debating about schoolgirls, the needs for schoolgirls to be able to keep the girl in school, if you hear them talking about water, from the local level, if you attend local councils, local council meetings, you'll hear them talking about things that come from the communities. In Parliament, you will see that the issues that are debated in Parliament have increased. There are things that men don't bother about. And also, they've changed the face of decision making. You see now, you can also expect that a speaker can be a woman or vice versa. That was something never imagined. So I think as of now, we can imagine a woman president because they've made the situation so normal that now you can imagine that a woman can also be in decision making, which was not the case. Women in governance have a challenge in that they are still occupying a place which we think is for men. Sometimes we even demand more from women. We spotlight them, you know, what have they done, but it's because our mindset. But also I would like to say, like in the current period, the politics has become violent. Think of Ingrid. How many people would like to be like Ingrid? That, I'm sure, will discourage a number of young females to join politics, especially if you're not on the conforming side. In Uganda, the role of women was really subordinate to men most of the time, till we got independence and then got a new governance and then became very emancipated to the extent that we feel we can do anything. And we have an example of very many women in politics that have done a very, very good job. We have a speaker, we have Maimuchiga, Dr. Miriam Matembe, who is always very, very audible when she speaks. So we are taking this back to the van, to the minibus, to see what everyone still has to say. Yes, Brian? Tulabye abangi abakyala nga bayingira obukulembeze naye twagala tuyingizeemu abalala olowooza challenges ze bakyayina up to now, especially coming from men. Tubawadde buzibu ki? Kale ndowooza abakyala bali mu bukulembeze, in fact abamu bayambye nga abaana abawala. For example, Honorable Miriam Matembe barwaniridde eddembe ly'abaana abawala ng'abasajja babadde batawanya abaana abawala abato. In fact mu yaleeta n'ekiteeso, men should be castrated. Naye lwakuba abamu tebakisapootinga naye at least alwanidde eddembe ly'abaana abawala. Buzibu ki abakyala bye bakyalina so far?
ebintu ebiba challenges chechi mu Luganda okusoomozebwa okusoomozebwa chiko bayina okusoomozebwa abakakyala ko bayina fe abantu fe tukubawa ozize ngamba abantu nga ddala abasajja omukyala bwe omusanze mu office mwesige tujjawo kiki twalina ekya intimacy nti abakyala tebasobola kubanga twalina the other intimacy mu government omukyala kitasobola baali bakituteekamu naye nze mbadde mu offices ezirimu abakyala kyefunyeeyo kibadde kirungi omukyala olina okuteekamu omutima nti buli kimu nkisobola olaba n'omanya nti kati n'omanya bw'ozanyisa bizinensi yo n'omanya nti oba wano okoze bwe nti wano olina kukola bwe nti wano olina kukola bwe nti naye nga tobeesinze ku mwami n'omanya nti omwami ne bw'aba avuddewo nsobola okwebeezaawo kati ogedde ku maama Mabira n'onzijukizaye banne Mabira tuli bubi maama Mabira yeebaseemu ennaku zino Mabira bagasaanyiza oba tugenda kubeera bakuwulira nno mama Mabira yeebaseemu emabegako nze nalaba na program gye nalaba naye nga ndaba Mabira bokyamu amanda emiti gyonna bagitemye giweddewo Mabira gagenda kuggwa abakyala bakoowa mangu banyigirizibwanga badda ku saidi nabo beetaaga support ebyobuwangwa bino byogera bitya ku role of women mu society obuwangwa nabo tebulina kyebukoze kukendeeza abakyala obuwangwa bwali bukikoze ati behind naye abakyala ennaku zino baavaayo nebonyini balaga nti basobola otwadde ekizambo z'abakyala naye nga bavuddeyo ki ne balaga nti ki tibasobola kyebula nti ngambye abasajja baalina kiri ekyobuwangwa ti omukyala wonna wemusanga abamukyala naye omukyala yeetaaga just kumusupervisinga akola ekyoyagala nze njagala nnyo tuleete kuba abantu ba Dr. Miriam Matembe mu baase babyogere kubanga really I think it's time for women to step up. In 1960, the Council of Women actually balemerako ne bagamba no, you must start passing laws on divorce, on health, on insurance, on inheritance, and right now we have the domestic relations bill erimu parliament tukyagirinda abakyala be bagikumamu omuliro balemeddeko naye bibana gyeffe tujja kuba tubibadde